kama yeebazibwe mikwano gyange mwenna mbalamusizaako nnyo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Nzikiriza Katonda okuba nti muli bulungi. Katonda oyo abakuumye nga muli balamu, tumuwa ekitiibwa, tumugulumiza, tumwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. It is a Friday evening and the year is running very fast. We are soon winding up the year 2021. So I welcome you in this evening drive, and I wanted to share something small. There people have taken time without seeing the likes of Mbatude Juliet, kama abakumya atya. I can see Kabatolo Teddy, God bless you. Sentamu Richard, Chalimpa Adera, God bless you so much. Angel Matovu, kama abawenyenyini ddala omukisa. It is an evening drive at the prayer watch. I just wanted to share with you a few keys for personal growth. Personal growth eno bwe mba njogerako as you are going to be driving through, mbasogera ku just spiritual growth or financial growth, but personal growth bantunulidde ebintu by'olina okukola ng'omuntu, ebintu by'olina okukola to attain personal development, okwezimba, okulaba nti obulamu, your life becomes better. Yeah, mu bulamu obw'okunsi there is a rule of progression where we move from one level to another. Naye bwe tuba tumuvinga, there is a role to play. There is what you must do in order for you to obtain personal growth. Okukula okuli personal kubeera intended, wabaako byokola obulamu ne becoming much more better. Okay, so mu kiseera kino I just wanted to share a few things that can enable you, ebiyinza okuyamba, ebiyinza okubeera. Esther nkulamusizaako nnyo nnyabo, webale kubeerawo. Jose Oprah, Ani, yes, Juliet is here. Nancy Ella, a long time without seeing. Pauline Petra, yazene wafa watabeera internet, watabeera wifi. So namulabyeko ali Uganda, so akyensuubira ayinza okujoininga within a few minutes. Okay, so as we talk about personal growth, okwezimba, okukula nga weezimba, ngobako ebintu byokola ebikuyamba okwezimba okuva ku ddaala ogenda ku ddaala eddala. It takes a decision, kitwala kusalawo. Abantu bangi tubeera mu nsi y'emu, tubeera mu bulamu bwe bumu, naye abalala ne babeera banjawulo ku balala. Why? Lwakusalawo kwe bakola. So decision making is very important. Okusalawo kwokola, kimanyi oli wooli just because you decided at a certain point. Ate we wasalirawo tolowooza nti waliwo forces zikulemesa kutuuka awo wooli. Zaaliwo, naye you made a decision. Wasalawo busazi, wamalirira mu mutima gwo n'ogamba no, I will stretch, nja kuva wano kati neeyongereyo. So number one statement, I'm not here I'm not going to give you a scripture. Sigenda bawa byawandiikibwa, mbawa ebintu ebiri scripture related, birina ebyawandiikibwa byabyo, but I don't want to dwell so much in the lines of bikula wano bikula wali, but they better your life, biyamba obulamu bwo. Number one, the key to your better future is you. So I would love to have a secretary or typing. You make those points out, you type them out. Number one, our first point says, in the bid to achieve personal growth,
nga wenzimba ng'okula ng'ova ku ddala ng'ogenda ku ddala eddala nga wabaawo ekyo ekintu ekibayita okweyongera obulamu bulimu decision makings nyingi. Tugambye number 1, the major key to your better future is you. The major key to your better future is you. Nti ekisumuluzo ekikulu gw'okula obulamu obw'omu maaso obulungi oba obulamu obw'omu maaso obusinga ku obwo bw'olina obw'eddaala eryawaggulu ku eryo ly'oliko. Ekisumuluzo ekikulu yeggwe. Ekisumuluzo ekikulu yeggwe. Ali beta mu bulamu obw'omubiri weetaaga betterment mu bulamu obw'omwoyo. Ali beta mu bulamu obw'omwoyo weetaaga betterment mu bulamu obw'omubiri. Such that tubaako stretch, tubaako we tuva ne tugenda. Olugendo lw'obulamu lugendo tulutambula. So kyenvudde kugamba the major key to your better future is you. Obulamu obulungi obusinga ku obwo bw'olina, whether spiritually or physically, ekyokusalawo yeggwe. Ekisumuluzo gwakirina kikola ki akirina. Era mukyo nja kusaba you decide to become an above average person. Decide to become an above average person in the way you do things. Salawo okubeera omuntu atakola bintu ebirimu enjogera egamba kanagweramu eyo. Osalawo busazi n'ogamba byengenda okukola sigenda kumala ga. Abantu balina ekigambo ekyo, kammale gagenda, kammale googera naye, kammale ga ekintu okola kammale ga. Decide to become an above average person in the way, number 1, kansandikire ku bintu ebyangu. Number 1, in the way you smile. Engeri gy'osmilingamu. Decide to have a smile. Some of you are more talented when it comes to smiling. Decide to have such a smile. Beera ne smile eri ng'esinga omunwe gwa bogoya obuwanvu. Salawo to be an above average. To smiling nga abalala ba smilinga. Abalala ba smilinga ku level ya average, but deciding okubeera above average. Ng'oli waggulu w'ebintu bagambye nti byabadde bwe bityo yakoze naye bwe bityo birungi si birungi. Have you heard people say that? Yanyumye naye tebyavuddeyo, byabadde aganaaga, byabadde bityo. So you make decisions in life. Decide to become an above average person in the way you smile. Decide to become an above average person in the way you even do simple things like handshakes. Right, Charlie, tuli mu biro ensi yalumbibwa COVID, where handshakes are not very common these days. Naye bw'oba osazeewo ku handshakinga, if osazeewo ka these days mubongako mukonako akakokola, do it above average. Accompany it with a smile. Do it better. Do it in an excellent manner. Decide to become an above average person in the way you smile, in the way you handshake, in the way you work, enkola gy'okolamu ebintu, in the way you talk with people. Decide to become an above average person in the way you talk, in the way you do your work. Above average. Okay? So, also note this down. To have more, become more. To have more, become more. Oyagala ebisinga ku ebyo, gwe sooka weekolemu omulimu. Sooka weefeeko osobole okubeera n'ebisingawo. To have more, become more. Oyagala katugeze kankinalo bwenge bwenti nti oyagala kwongera ku ssente z'ofuna.
oyagala kwongera ku sente zofuna nga tonnafuna bungi bwa sente kweyongera na kupashuwinga sente ezo zeyongereko gwe oba wosooka okweyongerako soka wegatteko omuwendo bagugattako batya ng'oyiga okola bulijjo by'otamanyi by'obadde tomanyi ng'okola ebintu mu better way ng'okola by'okola mu ngeri ennungi okusinga eya bulijjo ng'okola ebintu mu ngeri esukkuluma eya bulijjo. Do things in a better way. So that's why I'm saying for you to have more, become more. Oyagala kwongera ku mikwano gy'olina, mikwano olina mitono, yongera ku mpisa zo, yongera ku nkwata gy'okwatamu abajja mu mikwano gyo, abajja mu bulamu bwo. Become more. You become more welcoming. You become more loving. Become more loving. Become more caring. Become more responsible. So, that's why I'm saying to have more, become more. So kaweyongere, uyongere omuwendo kwekyo kyoli. Gatta omuwendo kwekyo kyoli. Ebingi bijja kujja gyoli. Ebintu bingi bituli wala lwakuba level ya value kwetuli. Level y'enkola kwetukolera ebintu. Level y'enjogera gye tuwogera. Enkola gy'okolamu emirimu gyo. Naye bw'ogyongerako omuwendo, when you make it better, you are becoming more. You become more valuable. So more will come to you. Ebisinga kwebyo bijja kujja. Ebisinga kwebyo bijja kwegattako. That's why I'm saying to have more, become more. Also note down this. In this one, we are noting out important aspects ezigenda tuyamba nga tutambula. We call it the Friday evening drive. It is just an evening drive. Okay? To have more, become more. The difference between someone who earns $100 and someone who earns $1,000, the difference is value. Ekifuula omuntu afuna $1,000 n'afuna $1,000 ekibawo enjawulo enjawulo egyolaba wakati w'ekikumi n'olukumi enjawulo eyo bagiyita value, baguyita muwendo. Omuwendo ojja kwesanga nti abantu abali more valuable abeegasseeko omuwendo ojja musanga nga katugeze ayinza okuba masters degree holder naye olw'omuwendo ogwo gwe yeegattako mu kumanya n'asaayo obudde n'amanya bingi n'ategeera bingi kyekimuwadde position mwali abamu ba supervisors abamu baki n'ebiseera ebisinga ojja kusanga bakola obudde butono bakola obusaawa butono naye ng'ate bafuna nnyo. Ekyenjawulo gwe muwendo nti weewaawo akola obudde butono kyafuna kinene. Ekizibu kiri luddawa oba enjawulo eri ludda sagala nkiyita kizibu. Enjawulo eri luddawa? Enjawulo eri mu muwendo. Enjawulo eri ku value gyagattako nti mu 2 hours ezo zagenda okujja okusupervisinga okukebera stock eriwo yenkana ki asobole okukebera ebitabo biyimiridde biti asobole okukebera ebintu budde buba butono naye omuwendo gwe ayamba company netafiirwa ayamba company n'agamba nti wano waliwo ekituli wano watiiriika atunulako butunuzi n'agamba wano wakyambye mutereze mbwe muti n'amala n'agenda takwata muwaya takola ki ne mwewuunya gamba yatuusewo butuusi n'azinga emikono bw'ati n'agamba mukwate wali. So kyekimuweesa $1,000 ng'ate bano abazimba abawayalinga abakola ki abakola the real work abakola emirimu egy'amaanyi ate bafuna akasente katono. Ekibafunyisa akatono enjawulo ebeera ku value. Add value to your life.
gatta omuwendo ku bulamu bwo awo wooli gatta omuwendo. Use your humble time. Obudde obwo bw'ofunawo bulabika ng'obutono bukozese, obereko by'omanya, obereko by'oyiga, obereko by'otegeera, obereko skill gye weegattako. Mukimanyi nti ensi gye tulimu, mulembe gwe tulimu, osobola okuyiga ebintu bingi ng'oli ku intaneti okwo. YouTube yo ogikozesa ki? Osobola okuyiga bye bafumba and to cook better. Naye mulimu bikwate biri ebyemmere y'emizingoonyo, ate omanye emmere teyabobedde kubanga endagala. But there are better ways of cooking. Bagamba atanayita yatenda nnyina okufumba. Naye bw'omala okutambulako you discover nti eriyo ebyokulya ku nsi ebiwooma okukira ebyewammwe. So therefore use well your time by adding value to yourself. What else do you know? That is the question. What else do you know? Wagenda mu kifo ekyo ng'olina by'omanyi. Naye kiki ekirala ky'omanyi? Ki ekikwegattiseeko? Ki ekikati oli wanjawulo bwenkanawa? Exposures z'oyiseemu, experiences z'obulamu z'osisinkanye zikugaseeko ki? What makes you different? Katugeze gwe yatulavulinga nova wano n'ogenda e Bulaaya, n'ogenda e Buwalabu, n'ogenda mu Middle East, n'ogenda e Europe, Bungereza, abali mu Sweden, wherever you are. What makes you different? Ki ekikufudde ow'enjawulo? So tugambye nti the difference between a person who earns $100 and the one that earns $1,000, the difference is value. So I'm here to tell you that the magic, the secret, mutera chita ekyama kyo kiri ki? I've had people msisinkanyeko abantu nga babuuza ekibuuzo ekyo. What is your secret? Obikola otya? Atubyogere mu Luganda. Okikola otya? Magic ali wano, ekyama kiri wano. The magic is inside you. Ekyama kiri munda mu ggwe. It is inside you. The magic is inside you. The magic is in that perseverance. Obusobozi obwo obw'okuperseveeringa ng'olemerako ng'ogamba nja kukyakiivinga. Kirabika ng'ekizibu naye nja kukifuna. Nja kukola. I will spare time. Nja kutwala yakadde. I will spare time. I will pray about it. You know, in that perseverance. That's where the magic is. That's where the secret is. The magic is in hard working. No gamba nti ono mbadde wakwebaka saawa 4 but nja kwebaka saawa 2. I will reduce on my time of sleep. I will reduce on my time jembaninga jenjokya ngandi ku busoopu bwe sirina kyenjigamu. There is no lesson to learn naye obumalirako ebiseera byonna. Tebulina wadde positive learning gy'obuyigako wabula bayigiriza bulogo. Gundi naloga gundi natwala mukamunne nakola atya ne bayigiriza ennyombo ne bayigiriza obukyayi ne bayigiriza obujja ne bayigiriza entalo no birango oyiga okwatibwa obujja actually ogenda okavaako nga nawe olina ogusungu nga nawe ofunye obujja nga nawe ofunye endowooza ofunye attitude ku musajja wo gwe waleka e Uganda omusajja wo ng'era nga nawe ofunye endowooza nti ateeka kuba nkiitinga nga bw'okalaba nga bakazannya nga gundi akiitinga. So that is what you feeding your mind. Naye nja kugamba nti the secret is in hard work. No kola, no usaye obuseera. The secret is in determination. The secret ekyama kiri mu kukola ki mu kumalirira. Be determined on what you're doing. Beera n'obuvumu, beera n'obumalirivu. Mwabamu kummwe, mwabalinnye ku nnyonyi. The sky is the limit. The sky is the limit. Ko girinnye oba wagirinnye egenda Rwanda. Esobola yakutwala e Rwanda yemwe esobola okutwala mu America, yemwe esobola okutwala e Canada bw'aba Canada gwe weegomba, yemwe yesobola okutwala e Sweden, yemwe yesobola okujja Sweden n'ekutwala mu Russia bw'oba gyeyagala okubeera, bw'oba aspirations zo ziri eyo. So the secret is in determination. What have you determined to do? Ekyo ky'omaliridde, ekyo ky'osazeewo. Naddala more so if you are a Christian, it should be that it is godly.
It must be godly. It must be in line with your faith. So that's where the secret is. The secret is in that thing, the way you are compassionate about others. Oyinza kubanga abantu bebuuza, how do you sustain an organization? How do you sustain an orphanage? That passion. Okwatibwako okwo. That's where the secret is. Are you moved? What are you learning? What are you picking? That strong feeling. Mwemuli ejama, strong feeling eyo gyowulira. Ng'owulira ojja kikola, ng'owulira ojja kumalayo ploti eyo ojja gisasula, ng'owulira ojja kibeera, ng'owulira togenda sula mu katanga. You know, yes, kiyinza okuba nga gye baakuzaalira mu Kiwuunya. You grew up in such places, Kiwuunya, Katanga, Makivu, Kivulu gye bayita Makivu, Makerere Kivulu, ng'ova Kivulu, ng'ova mu Kisenyi. You know, those are places, those are ghetto places. Naye omuntu osobola okuvaayo with that strong feeling. Newankubadde nazaalibwa mu bulamu bubi, newankubadde nazaalibwa mu bulamu obutategeerekeka, but you can become better. You can become better. Osobola. It is very possible. That's where the secret is. And I'm here to tell you that not many things make a difference. Not many things make a difference. Si bingi ebikola enjawulo, but what makes a difference is value. Value. Omuwendo gwo kikulu. Obayitha wo kicontemplatinga mu mutima gwo. The kind of husband gw'oyagala, si gwe weegomba, but ali to the value of your status. Omuwendo gwo gwe gwa-attractinga ab'omuwendo gwo. Ne bwe binabeera bya bufumbo, value yo egenda kuwalula owa value yo. Nkubuulira mazima. Ate value si kusoma busomi nti omanyi baagala ba degree. Naye those decisions deep in your heart ezijjuddemu virtues ez'obwakatonda, ezijjuddemu virtues eza character ennungi. Teri muntu atayagala muntu muteefu, omuntu ow'emirembe, omuntu atakayana, omuntu atalina mpaka, omuntu ateesa. Those are virtues z'osalawo n'onoonya. So never think that many things make a difference. What makes a difference? Abagagga lwaki batusinga, abalungi abakola batya, abali ku levels ze twegomba. It is value. Era yensonga lwaki tugamba nti your zeal, your charisma, your passion may push you into a place, but sustainability, okunywezebwayo, okunywerera mu kifo ekyo, it is your character. Abamu passion obadde so ambitious, so ambitions ezo nezikupushinga nezikutuusaayo, character nekukikinga out. Omukama mazima wayaninga nnyo olinnye ku nnyonyi, wayaninga nnyo ofune ku sente za dola. Bwe bakutuusa dola gye bazikwatira ne balekaawo sente, character olwokuba toli value. It is value that makes a difference. Omuwendo oli mu buulizi. Namusizako my sister Rosette. Yes, Rosette, as you greet us, as you preach to us, as you share with us the Holy Spirit on every morning, the value added to yourself by sitting in the presence of the Holy Spirit, okumanya okwo amagezi ago obudde bw'owaayo mu bintu by'omwoyo omutukuvu, that value addition yeetondawo enjawulo. The value abamu, let me tell you Rosette, that there are people who watch you, watchinga nenga bakuwatchinga lwa oyambadde otya, bw'olabise, bwe weekozeeko. You know, it is value. Nokera ku makya n'okogola eddoboozi, nokera ku makya n'obaako akaddeko ne Mukama, then you come and present to us. It is value that creates a difference. In life, you also not for me this, in life there is no extra time. Mu lugendo lw'obulamu temuli extra time.
there is no more time. There is no more time to one person than it is to someone else. Tewaliwo extra time nti bajja kumpaayo mu mupiira bwe wava ekigambo ekyo abasamba omupiira oba bazannyi b'omupiira be baleeta vocabulary ya extra time. Bazamba essaawa muteekeddwa okusamba omupiira gwa ddakiika 9. 45 minutes 45 minutes 45 minutes bwe ziggwako bamanyi okuteekamu kye bayita extra time, bongerayo akaseera. So in life there is no extra time. In life there is no more time to others, to one person, than it is to the rest of the team, to the rest of the people. Abantu fenna tulina obudde bwe bumu. Tewaliyo extra time. Nolwekyo tobwonoona nti golo gy'otateebye kati onoogiteeba extra time. Toyonoona budde. Use well your time. Use well the time you have. Time gikozese bulungi. Tewaliyo kadde kalala. Not much time is there. So, fenna obudde tulina bwe bumu, but why are we different? Lwaki abamu banjawulo ku bannaabwe? Lwaki abamu banjawulo ku bannaabwe? The value, it is value, but not more time. There can be more value to add it to yourself, but not more time. Tewajja kubaayo biseera birala byokanga batwongeddeko budde neeyongeddeko ebiseera binneeyongeddeko wa. By the way, ne mu Bayibuli we tusanga awalinganga awapyalinga okubeera extra time. Omusajja ono Kezekiya yasaba Katonda n'amugamba, Mukama nkoze bino na bino, nkoze bino na bino, and God added him kyetwaliise extra time of 15 more years. Bannaye bw'osoma ebintu Kezekiya bye yakolera mu ddakiika oba mu ssaawa oba mu myaka 15 Katonda gye yamwongera, okikuleeta ennaku ku mutima n'ogamba senga teyagisaba. Because he did more harm than good. He misused his life. Kale se muli oba owulira ekinyizo ogamba senga yagenderaawo kyali badde waddeko. So mikwano, value will be more, but not more time. You are paid for the value, not time. Mikwano kambabulye mwenna muli bakozi, most of you kizibu okubeera nga osobola okwaffordinga data ono owa live stream, osobola okwaffordinga data ono owa social media and so on, and you are on air right now nga tosasulwa, nga toyingiza. So, but let me tell you, the reason they pay you, I'm here to tell you, the reason they pay you, ensonga lwaki bakusasula. Simanyi oba wali okifuddeko, oba wali okirowoozezaako, nti lwaki omwezi gugwako omusajja oyo, omukazi oyo nankuwa ssente ze. Abamu mulowooza nti babasasula lw'amaanyi ge mulina. No, senga bibadde bwe bityo, eri ab'amaanyi. But you are paid for the value and not for the time. Abamu mulowooza nti babasasula lwa biseera bingi bye mutaddemu. No, notandika okukola emirimu ku ssaawa bwe ziti n'otemalira bwe buti. Abamu mulina ne break time, abamu mulinamu n'akaseera ak'okuwummulamu n'owummulamu. But let me tell you, ekikusazuza is value. Bw'onoobikola mu ngeri ennungi ne birabika bulungi ne bikurepresentinga ne bikwogerera nga toliiwo, ng'omuntu bw'abituukako yeebuuza nga he has to ask, ani yakoze omulimu omulungi bwe guti? Who did this decoration? Ani yakoze kino? It is value. Nkimanyi abamu ku mmwe mukolera mu environment which appears as though bemukolera tebasiima, nga bemukolera bo tebalisiima, tebalisanyuka, tebalikola ki, buli kiseera baba banyiivu, buli kiseera baba bakambuwala. Naye kankubuulire, value is value. Omuntu akola ebintu ebirungi aba wanjawulo. Awo wookola si gwe waasoose okukolawo, waliwo abalala abaakolawo. Naye kati olumu ekireeta ekinyiizo eri bakamaabo kwe kubeera nga gwe balinawo baakugula buwanana, naye amazima gali nti ebintu obikola mu ngeri ey'okwejjusa nga bagakale senga gundi teyagenda. Mbanjagalayo omwana omu Omunayuganda agenda okukola gy'okola
oba agenda okukolera omuwalabu ove mu makaage asigaze ekinyiizo nga lwaki nga buli gwe balireeta talisobola kumeasuringa ku value gy'ogasse ku makaago, nga talisobola kulabirira baana nga bw'obalabirira, nga talisobola kuwa baana abo keya nga gy'obawa, nga talisobola kulongoosa bintu ebyo nga bw'obirongoosa, nga bajja kusigala n'obulumi, nga bajja kusigala n'ekibuuzo, nga buli anajja w'okozeeko bajja mufunako ekinyiizo. Lwaki? Kubanga tabikola nga bwe wabikolanga, kubanga tateekateeka bintu nga bwe wabiteekateeka, kubanga talaze bwesigwa nga bwe wali mwesigwa, kubanga tabasabidde nga gwe wabasabiranga. Some of you have prayed for them and they are healed. You have prayed for them ne batereera. Nga okuva ne wajja mu kifo ekyo olwa Katonda gw'okkiriza, you added value to that home. Naye abamu ku mwefu ky'okugatta value mwemulugunya bwemulugunya muyomba buyombe mu bukyanga omwezi gutandika. Yes, babi gwe beera mulungi, be good. Gwe beera mulungi, just be good. Choose to be good. Salawo okubeera omulungi, salawo okubeera omulungi. So I'm here to tell you, you are paid for the value you add. Omuwendo gwogattako, wabasanga emizimu gibakuba olwa presence ya Katonda gw'osinza gw'okkiririzaamu, emizimu tegikyabatuga. Wabasanga ebintu biganye, ng'omwana bamuvuddeko yayitirira eddalu, naye bwe wajja n'ogattako omuwendo n'omuteeminga n'atereera. Omusajja eyali akyankalanye kati omutereezezza mu maka g'omukazi nakipamfagalo ateefiirayo. Omukasajja takyayomba, luli yayombayombanga. Why? You added value. Wagattako muki omuwendo. So it is that value you are paid for, not time, but value. It is not the hours you put in, but rather what you put in the hours. Essaawa z'oteekamu si kyekikulu, naye by'oteeka mu ssaawa ezo, by'okolera mu ssaawa ezo, by'okolera mu budde obwo. Friends, this is just an evening drive where we are just doing what we call personal growth. Personal growth. Okwezimba, ebintu ebikugattako omugaso, ebintu ebikugattako omuwendo. Mugwe mulimu obusobozi to become a better you. Omwana w'omuntu is a living being. Human beings, we are living beings. Tukula, we progress. Tuva kudala ne tugenda kudala eddala. Luli wali tomanyi we boogera, luli wali tewamanyi we bahandolinga, luli wali tomanyi we badiringa n'abantu bakambwe. But now you know. So it is what you put in those hours, not the many hours you put in. Naye biki by'okolera mu budde. Gwekimanyi eri abantu nga bakolera bye bateeka mu budde obutono nga bya muwendo mungi okubasasuza ssente nnyingi. Ne wabaawo n'abalala abateekamu essaawa ennyingi ng'amala obudde bungi, akola ebintu bingi mu budde bungi nnyo, naye nga temuli muwendo gwagattamu. There is no value addition. So that's why we say it is not the hours we put in, but rather what we put in the hours. Ebyo bye tukolera mu budde obwo bye bikola enjawulo. Therefore, we are ready to say that the rich and the poor both have 24 hours. Even God is very fair to both. Abagagga n'abaavu ffenna tulina essaawa baziyita essaawa 24. Essaawa 24 bannaye mbabuulira mazima tuve mu bintu by'okwekwasa. Bwe ziba dayimoni tuzigobye, tuziboggoledde. Dayimoni bamutuwaako obuyinza. Ebyo bintu ebirondoola lubeere kubeera luyimba lutakutuka. Kikulu ebirondoola byewaffe, kikulu ewaffe tebakola bwe bati. You have met with Christ. Wafuna encounter ne Kristo. Amaanyi agasinga amaanyi. Obufuzi obusinga obufuzi. Obusobozi obusinga obusobozi. Nofuna transformation. Nova ku platform abewa mmwe kwe bayimirira kwe balemerererwa. You can become a better person. Nsobola. So,
Katonda fena tuwadde essaawa 24 essaawa 24 zimale ng'okaaba zimale ng'onenya abakolimira zimale ng'osala misango zimale ng'oli ku kimukungubaga senga taata teyafa senga maama teyafa nze naalibadde bulungi naye omanyi jjajja wange yanfaako ebyo tebikola njawulo. That's why we said the key to your better future is you. Obulamu obulungi obulamu obusinga ku obwo ekisumuluzo kyabwo yegwe tewali muntu mulala akirina wabula gwe. Katonda fenna kyavudde atuwadde essaawa 24 tuzikozese. Therefore, do not blame outside factors. Don't blame outside factors. Tosalira musango na kudda kunenya omanyi. Abantu abaddamu ebyo babeera mu kunenya politics, omanyi ebyobufuzi, omanyi government, omanyi eggwanga lino, omanyi unemployment. Gwokimanyi nti we wayita abantu bangi abasobola okuyitawo naye bo balemereddwa okuyitawo. Nga wakeera ku makya ng'omaze okuwulira reports nyingi abantu ze boogera bagamba abagenda ebuwalabu babattirayo, abagenda ebuwalabu bakola bwe bati byonna n'obiwulira n'oziba amatu n'ogamba nkooyo obulamu obw'obulumi, nkooyo obulamu obufaanana bwe buti awulugo ekinambaako ne kimbaako n'omalirira. To some of you muwuliddeko ne bapreacher bagamba temugenda eyo abeke biki naye nze I thank God nja kubagamba abooluganda nze neebaza Katonda olwa mmwe abaakola okusalawo. Lwaki? That dry land ensi eyo ey'eddungu gye tuyita eya sitaani, gye tuyita ey'emizimu, gye tuyita ey'abantu abatamanyi Katonda. Njagala bagamba Katonda ye yagitonda, abantu abagibeeramu nabo bantu ba Katonda. So okubeerawo okweyo kulina engeri gye kutuuzaamu Katonda mu nsi eyo eyitibwa ensi embi, eyitibwa ensi y'emizimu. Mulimu abamukumwe mugenze ne mayumba nga muwulira ebitambula, mulimu amajini basamira banyeenya ensaasi bakola batya simanyi oba neeyo banyeenya ensaasi naye nga basamira misana. Naye bw'omala nti otegedde Katondawo kisobokera ddala okubeera nga Yusufu bwe yali, nti Yusufu Mwebbulaniya naye agenze mu nsi ey'Emisiri. Olwaleero mmwe gye muli naye kino kimwogerwako, God was with him. Katonda we ng'ali wamu naye. Katonda tajja kuvaako mbu olw'okuba ebintu ebi bye twekwasa. Omanyi wano basamira nnyo obwengula buggale, omanyi obwengula bwa wano bweggala, omanyi kizibu okusabirawo, omanyi kizibu okubanga obwengula bwakwata nnyo, omanyi musumba simanyi na kumanya eno wazibu waawangu eno ewangu waddukayo nga nayo wazibu wadde. Naffe bwe waleka eno Uganda ewooma bigambo, so ne tusigala eno kati ali nayo bw'otuusa eyo ali nayo ogamba wazibu waawangu olwo. So mikwano kyenva mbagamba, let us not blame outside factors. Let us not blame them. Unemployment, corruption, omanye enguzi banesenga tebadde enguzi twali badde bagagga. No gwe woogambira nti olw'enguzi olwa unemployment waliwo abagagga wadde. Olwaleero Katonda ensaagi kyusiza, emirimu gye twayitanga egya wansi gye gisasula obuwanana. Nti gwe wookola woofuna emitwalo 8 komawo eno ewaffe e Uganda onoonye abafuna 8 woofuna akakadde. Some of you can even earn about 2 million shillings eza Uganda eyo gy'oli ng'osobola zifuna. Naye Uganda oba okola mulimu ki okuba nti bakusasula obukadde 2? So mikwano, let us not blame outside factors. Abamu bablaminga politics, government, high taxes, omanyi emisolo mingi, manyi ebintu bitabuse ebichi prices. Lwaleero Uganda we are battling with fuel prices. N'olwekyo nali badde nkola bwe naye amafuta agali waggulu nnyo, n'olwekyo tetujja kutambula. Who tells you?
blaming parents. Many abazadde bali bavu. My parents were poor. Many we come from humble background. We come from a poor background. We come from a poor home. Ani gwe bazalira mu magagga. Tulabye abantu be bazalidde mu magagga nga balemereddwa okwefaako, nga balemereddwa okukola bye bateekeddwa okukola ne baavuwala. Ne tulaba abantu bazalidde mu bwavu nga n'obwavu buwunya ne beefaako mu kumalirira, mu kusalawo, mu kwewaayo ne bakola ne bava mu bwavu. Nga tokyasobola kiyisa mu kamwa nti oyo bamuzaala mu maka g'abaavu. Bayimirira ne bakyusa obulamu. There is a better future. There is a better future. The good thing in njogera na bannayuganda. Ebinyigiriza bw'obeera mu Africa, ebinyigiriza nkuyanja. Things that torment us, things that torture us, things that hinder us. They are very many. Naye when we sit behind, bwe tutula wansi, binyeko mikwano gyange ababaddeko ebuwalabu ne baddukayo nga bagamba nze mbikoye mbimaze. Kanzireye kampumule. Kanzireye kasakastambeera njaja kubeera waka. Omala tuuka Uganda. Ne gukwokyako guno gwaffe omuweweevu ogutali mukaalamu ng'ogwo. Naye nga muweweevu ne obwavu bwagwo bukufuwako bwe buti. N'embeera enzibu nga nzibu. Otuuka wano n'akavanga tenzigwawo gye kaggwawo toyinza na kumanya. Ogenda kumaliriza ng'akabando okataddewo nga kagaanye okunywerawo. Kale yali adduka embeera embi, abantu ne bamaliza nga amusumba nzizeeyo. Nzizeeyo obwe Uganda bukoze butya buganye. It is okay. It is okay. So, but the decision is with you. Go salawo omalirira. Some of you have gone to those levels. Naye nga temulina plans. Make sure you have plans. Kola enteekateeka, kola plan yo. Njagala ku achievinga ABCD. Planinga kola kino na kino. Bwe namala kola kino kino nga nsetolinga. Katondo ensaji kyusiza nabadde mbagamba. Ennyonyi yali luli kintu kya bbeeyi nga tugiwulira ku babuulizi baako bituuti nga be boogera ku nnyonyi. Omanyi bwe nagenda egindi. Naye kati olwaleero it has become very cheap. Oyingira mu nnyonyi n'osangamu abaana nga bali ku Luganda, boogera Luganda peke yake, bali mu kuyimba nnyimba za Yesu. Bwe wali tolowooza. Dulizaali byalinga byabagagga byabakazi bana abeebyula ababeera mu kibuga be bali nnyonyi ngenda gindi. Naye kati byafuuka bya buli muntu. It is that easy. Kyonoonya okulinnya ennyonyi si tekikyali kya bbeeyi kiri awo. Kyayagala ogenda e Rwanda alinnya, ayagala ogenda e Kenya agendera mu nnyonyi n'akomawo. So the church lulingo okuwa obujulizi nti gundi yalinnye ennyonyi, yalinnye ebbaati. Byakaddiye, byaweddemu supu ebintu ebyo abaluganda. N'olwekyo tebikufunya malala. Era tebulowooza nti kati olwo oli wa kitalo. Oli wa bulijjo. Ye gwe mwennyini. Bw'oba teweegaseeko muwendo. Era ojja kukomawo osigale nga bwe wabadde. So, mikwano, we need to avoid to blame outside factors. Embeera y'obudde, wololo, omanyi eno wannyogoga nnyo. Watannyogoga. Bakuteeka awookyawo n'asobola. Awookyawo n'asobola. Wonna wakaluba, wonna wazibuwala. So, these factors do not explain why you are poor, but rather they are your excuses. And as you speak them out, it explains how lazy you are. Zino embeera zoba weekwasa. Omanyi embeera y'obudde, omanyi katuli mu butiti, omanyi eno wannyogoga, omanyi Uganda, omanyi wololo. Ezo embeera tezinnyonnyola lwaki oli mwavu. Tezinnyonnyola. Do not explain why you are poor, but rather they are your excuses. As you speak them, kino kyobogezaako tugamba nti ndi mugayaavu, nze ndi munafu. Ne Bayibuli esomesa negamba nti owange gwe omugayaavu. Omuki? Omugayaavu. Ngere sula ya 6. We are just in an evening drive. I'm going to
In a few minutes I'll be done. Yeah, let me just give you this scripture. Proverbs chapter 6. Proverbs chapter 6. Ngere sula ey'omukaaga. Ngere sula ya mukaaga agambye nti free yourself like a gazelle. Nsomye olunyiriri ntandise na lwakutaano. Proverbs chapter 6 verse 5. He says, free yourself like a gazelle from the hand of the hunter, like a bird from the snare of the fowler. Weelokole ng'empeewo bwe yeerokola mu mukono gw'omuyizzi, ng'ennyonyi bw'eva mu mukono gw'omutezi. Teweekwasa mwami oyo, teweekwasa mukyala oyo. Senga teyali gundi yammenya nnyo omutima yakola bwati. No. Bw'abibi yabikola, you have a decision now to say, okay, past is past. Ebiyise bikoze bitya? Biyise. Now I'm ready for a new life. Njagala bulamu buddako, njagala bulamu bupya. Obukadde bwerabire. You know, at times we struggle with letting go. Tuyige mitima gyaffe okuta. Okukkiriza nti ebyo biganye. Okukkiriza nti ekyo tekikoze. So, that's why he says, free yourself. Free yourself. The better key to a better future, the major key, the most important key is you. Therefore, free yourself like a gazelle from the hand of the hunter. Then verse 6 he says, go to the ant, you sluggard, consider its ways and be wise. Genda eri enkoloto, olabe enkola kye zikolamu ebintu byazo, ogeziwale. You will become wise. Obuuka tebulina budde buyomba. Tebulina kye bwekwasa. Busanga stumbling blocks mu kkubo. Bubadde bulina gye bulaga. Ne toli busanga nga bukoze olukiiko. Nga buli ku social media, buli mu lugambo. Bakugamba nti these ants, they have no commander, they have no overseer, they have no ruler. Yet it stores up provisions in summer and gathers its food at harvest. It gathers its food. So, buli lwolekana ng'ogamba abantu, nze nalibadde bulungi naye kino, nze nalibadde bulungi naye kino, nze nalibadde bulungi naye kino. Kiba oba tonnyonnyola kikutadde mu mbeera eyo, oba tonnyonnyola kikikwavuwazizza, oba tonnyonnyola kikikulemesezza, wabula oba onnyonnyola obungi bw'obugayaavu kw'otambulira. Let me conclude with this statement. Ngegamba bweti, a man's life is not determined by what happens. Obulamu bw'omuntu tebusalwawo ebyo ebibaawo. Man's life is not determined by what happens. Obulamu tebusalwawo ebyo bibaawo. But rather how man handles the happenings. Senga mbadde na girasi y'amazzi n'alisoose nnywamu n'okulwekyo. Man's life is not determined by what happens. Obulamu tebusalwawo ebyo bibutubaako oba bye tusisinkana oba ebibaawo. But rather by how man handles the happenings. Engeri gy'okwatamu, engeri gye weeyisaamu, engeri gy'ohandolingamu ebyo ebibaddewo, kye kisalawo obulamu bwe bunaabeera. Obulamu bwe bunaabeera. It is what you do about it. Kyabaddewo naye okikoledde ki? Ky'osalawo okukola mu mbeera eyo eyakubaddeko. Kye kisalawo obulamu bunaakwata direction ki? Life is not determined by what happens. Omanyi gundi yagize bwati, omanyi amakanisa bagagadde, omanyi naye kiki ky'okolera mu mbeera eyo? Embeera eyo ogikwata otya? How you handle it?
kyekisalawo olugendo lw'obulamu. Naye abantu bangi balina okulowooza nti ebibaddewo mu bulamu bye bibafudde okubeera nga bwe bali. Nedda. Byokola okusalawo okwo ekyo bwe kyabaawo wakola ki? Ekyo bwe kyakubaako wakola ki? Therefore bwe baakubbako ssente zo n'osalawo kukola ki? It so happened that sente bazibba. It so happened that that person chucked you. It so happened that your mom cursed you. Your mom abused you. Gwe wali weesize ye yakola obubi. It so happened that olugendo baalustopinga. But what did you choose to do? Wasalawo kukola ki? Ekyo nno kyekisalawo obulamu. I'm here to tell you, friends, that disappointments happen to everybody. Disappointments zibeera ku buli muntu. Ebintu ebiyiwa ebimalamu amaanyi oba kye bayita okuyiibwa. Okubeera disappointed. Nti okumiitinga ky'otaasuubidde ate n'omiitinga kiri negative. Kibeera ku buli muntu. Kituuka ku buli muntu. But what you do about them makes a difference. Naye ekikola enjawulo kyekyo kyokola nga omaze okutuuka kwekyo ekikubaddeko. Okimanyi nti eri abantu Okay, mbadde mbagamba nti disappointments happen to everybody. But what you do about them makes a difference. Bwekuba kubba fenna batubba. Bwekuba kuyiibwa mu relationships fenna bitubaddeko. Bya bibaawo. Bwe baba tebakuyiibwa mu bya relationship bajja kuyiibwa mu bya business. Kubanga ensi kwe tutambulira ebyo bye bigikola. Ebyo bye bigiwa obulamu. Bwetyo bwefaanana. Bwetyo bweri. So disappointments happen to everybody, but what you do about them makes a difference. And a lot has happened to you. But the key question is, what are you going to do about them? Mu byonna ebikubaddeko weewaawo bingi. Musumba biwanvu. That is the word you use. Musumba ebyange biwanvu. Tukiriza biwanvu. Naye ekibuuzo ekyamakulu ky'olina okwebuuza era nange kyenja okubuuza, what are you going to do about what has happened to you? Kati osazeewo ogenda kukola ki? Therefore, mbankuwaamu amagezi katonaawo. Mbankuwaamu counseling. I said it is just an evening drive. It is a Friday evening. You are tuning into the weekend. So I'll counsel you. I will tell you that do not talk about what has happened. Toyogera ku bibaddewo. Instead, talk about what you are going to do about them. Toyogera, totunnyonnyola bibaddewo. Naye tunnyonnyole by'omaliridde, by'osazeewo okukola okusinziira ku bibaddewo. Kibuuzo ne kisigala, what are you going to do? Ogenda kukola ki? Ensi ginnyonnyole ky'ogenda okukola. Tomala budde, because nze nkitwala bwe nti amata gayiise. Amata gakoze gatya? Gayiise. Sente bazibbi. Nomala essaawa nnamba ng'onnyonnyola amata bwe gayiise. Omanyi nagaguze wa minaani. Bwe nabadde ntuuka mu mwanyi n'empulira ekyabadde kiwuuma ng'embuyaga y'omusezi. Naye teyabadde musezi yennyini. Ngenda okwetegereza nga ndabanga kkapa. N'olwo ne ntambula. Mba ntuuka ku kkoona ewa Mikayiri. Ne neekoona. Ne gayiika.
kati senga obudde bwe wamaze ng'otudde awo onnyonnyola ebyo wasazeewo okunnyonnyola what you are going to do about it. Ekyokunywa amata olwaleero nkyesonyiye kangende enfumba omukalu. Sajja obayisanga mu motoka mbu nga bagamba mbu oba banywa obuugi banywe amazzi muganaabe naye ng'ayogera yekka muganaabe. Lwaki? It is better asazeewo akole ekiddako. Lwaki ziganye kusinga lwanannyonnyola ensi bwe zaaganye nakedde nnyo okuva natuuse mu kibuga neetawula ngenze ne gundi gwe mmanja yambuze. What are you going to do about it? I'm going to go back home. Ke baafumbye agabadde agakawunga baganaabe and we continue with life. Ate tulaba olw'enkya kye lunaaleeta. So what you are going to do is very important. Kiki osobola okukola? We will handle that. Ekyo nja kikwatako in the next Friday evening drive. What human beings can do. Abaana b'abantu bye tusobola okukola ebyo nkuyanja. What we can do. Happenings are always there. Disappointments are always there. Teziri kugwe weka, ziri ku buli muntu. Buli muntu mukasonda ke kalimu alina ebimukabya. Nina mukwano gwange mugagga. Ne buli kiseera asiiba ngamba nga pastor. Abagagga nali simanyi nti bino bye bayitamu. Kyokka tali wiringi kuva mu bugagga, kuva mu bagagga. Apuukinga day by day. Naye nga bwa musumba by'abagagga nga bizibu. Obulamu nga buzibu. Naye ng'eno ebweru, fe abamulabira ebweru, tumulinako erinnya ddungi. Lwaki? Is a celebrity. Ayogerwako wa ssente w'amaanyi. Naye nga gwayingiddako mu doketi ye ey'omunda. Nagamba musoma noggira kino na kino URBS yazze wano ebanja kino abagunzi bagire bati ku account kino kyabaddeyo nakunnyonnyola emitawaana ku level yo nga togisobola. Nefe tubeere eno gatukuba tugaba ne bali bulungi abo baamala batereera bakulimba ebikubaako bye bibabaako. In fact tuyinza nogamba ebibabaako bingi okusi. We close the page. Do we close the ministry? Prayer watch tujigalewo kubanga amasanyalaze teri, kubanga internet teri, tukole tutya. You find a solution. You choose to do something. Because human beings, we can do marvelous things. Muffe mulimu obusobozi obukola ebintu ebyenjawulo. Next Friday, I will be sharing with you what human